tugoberera twamala biva organic access building Lubaga Road nga bulijjo biva ejja kuba kutuusaako byonna ebikwatagana obujjanjabi musawo omukugu omutendeke ennamba essimu eri awo ku mabbali nsinzidde ku kisaawe ekya Entebbe Airport side ya cargo handling ngeri ensonga eri mu ddiro y'ensonga etuleese ey'omwana omuwala omugenzi kati Caroline Chomhanji yazaalibwa mu 1995 nga 19 ogwa 12 mwana ono oli aripotingibwa nti yafa era story eraninze nnyo ku midiya okumala akaseera nga kampani egambibwa okumutwala nti yali Hebron International bwe batyo biwanvu bade biwanvu nnyo naye onaku lwaleero tuzza oku receivinga omubiri gw'omugenzi oli otya nyabo ndi bulungi sir lwakuba ku mbeera eno eriwo omuntu osobola kubeerako obulungi naye kati saawa zino tuli ku kisaawe tuzze okukima omubiri gw'omugenzi Chomhanji Caroline naye tukyali wano tetunabagulabako naye katusuubire mu linnya lya Katonda tujja kugulaba tekiri confirm nti yatuuse tetunabaconfirminga lwakuba tetunabagulabako saawa zino naye nga baagaye nti kuli mukubo gujja batugambye bagambye gujja gwe tulinze saawa zino omugenzi obadde omuyita otya omugenzi abadde sister in law wange yeah kitegeeza mwe mwamuwasa yeah febamu ya fa bamuwasa mumaze ya mwana ono yafadi era maze mwana ono tumaze omwezi gumu kati tugenda myezi ebiri nga tumulwanirira ya kuva mu mwezi ogw'omukaaga nga tumulwanirira ya nekakati we wow so a process of date ya muyambidwa ko bani nani okumusa banga badwa kavuyo kemadenga naba mauli kati saa zino tuyambirwa kwa aba Rights for Maids Association ebatu yambye ko nyo okutuuka ku kintu kino naye nga bw'omanyi tebibadde byangu ya saa zino kyetuliko kale kambuze ko kukubano aducha alinsali wa Emmanuel tutambule na aba Rights for Maids okusoro kubanga tujja ku airport okupikinga omubiri gw'omugenzi wano wenyimiride ono ye mukulu tata w'omwana ono omuto ono ye mwana omugenzi gw'alesse oba gwe yaleka sebo oli otya jendi yadenga kaseera kakunyolwa kaseera sikalungi kaseera kanaku amanya go gwani amanya tugume Edison bawa omugenzi Chomhanji Caroline ono ye mwana waffe wasemba kuogera bigambo kine Caro ebigambo byanasemba kuogera kale ade muntu nga amanyo kusaga sagamu nga tusaga sagamu so na sembo kogea na kwa ya da ina plan ya kuja kuweleza kwa ya demu weleza nga ina wantu weleza millions and millions of people muntu wa dini ya demu sabi abasinga wa manyinga pastor so ya da ina plan za kukoma kuweleza wamanyo kufa kwa Caroline ya hewa nandika choku yuliliza uifingi mga nambazi jiafa Embozi jeava ya inamu obutakanya mu nyumba nga we bibera na gamba company ze zaire zumu kwa zamu na ko buyinza ne zilemerwa kumuyamba na gamba ba boss bentu bamuze ku company kati ba boss be bamutika na kuzomweza biri musato gwo mukaga ne bakubira bane bana bwe mikwano jawe ne bamugamba bagenda mutunda kubata cha sobola kola kati yaina mikwano babosi baina mikwano jabo gwe bali bakubira nga bamugamba atakyasobola kukola bamutunde bamuje mu sente zaabwe kati nakuzomezezo abe musali bwewaki mugamba nga bamuza ku ofisi kwe kutandika kumpa messages on WhatsApp nangamba bagenda mutunda bamuza ku ofisi ne mugamba batuka ku ofisi tavao kati we yatuka ku ofisi yasanga missionary yemu abamutwala na ofisi bamaze basasula ne bamukwata n'amanyi ne bamuteeka mu motoka na mpagena nga pa audio za ngamba bansibya amaguru bansibya enjegere bagenda kunzita bakama bange bampaddeyo bawaddeyo obulamu bwange so nenzirukira mu kampuni ezaali zamutwala nenziwa audios nezigaana okutaking over ne boss wenyinawa audios nagamba omwana mwina yamugaya nesimu nazisigaza nenzirukira mbulu wamu nga bulu wamu tebanyamba nga ngenda ministry ngenda wa ngenda wa nenkwatagane ba Rights for Maids bendwani nabo kutuuka mukana akaseera ketuliko Rights for Maids najisanga
after one week ngomwala abuze tuchamunonya nga tuchanonya omulamu kubatwa kusinza bwigambo byawo yali alaga nti bagenze mutta nengafe nga tuchalina mwesubi nti ayinza oba mulamu nenkwatagana aba rice for medicine tuwandikira ministry ne bawandikira aba hebra ne baginyoma ne bataza papura bye abasaba netusikanayo mugwa nesirika until naku z'omwezi nya ogw'omunaana ebankubira ate kuva ku Emirates nga kampuni terina kyengamba ne bangamba omuntu weyafadda era bodi egenda kujja ejja mumaanya ge kati a kampuni ya sirika yadde bali informed ne basirika until munaku nga ssatu nze kasitaa funa information kuva ku saawe era kampuni nesirika nenkwatagana aba rights for medis netuddamu netuwandikira ministry netutuukayo nga yajeemera gwonna steps naze bagisaba terina kye yazaayo kati we twagiyita ministry kutukakasa nti bodi ejja leero kati nga twebuuza leero ebadde egenda ku receivinga bodi nani kubafe abafamily yali tetuinfominze kampani yali terina kye tugambye nga ate nga bo bali redi ku receivinga bodi leero kuba byalagira dda nti obeetegefu kuba tutatuuka ku ministry ne bagamba ambulance weeri tumaze okupeyinga kino nekino naye nga ffe tetulina kye tumanyi wadde mumukwano n'omukyalo nakulekedde omwana yatwekke kati okusomezebwa kungi situkunze bwomu kuba okusomezebwa kwe tulina nti yabadde nga buli kimu yahasulawo waffe nga buli kimu yafuna akasente n'alabirira famire ye omwana bazadde be ayina emikwano gy'abadde alabirira ate nga sinakyokka nga muntu buli olyosiwa emyoyo nga alina emyoyo gyazaamu amaanyi nga alina emitwalo n'emitwalo gy'aweereza online nga alina groups za online z'aweereza aweereza mu makyakya ag'enjawulo so nga mu byenfuna tuzze wansi mu mwoyo tuzze wansi kuba yabadde atuzzaamu amaanyi n'atugumya so nga famire tufiiriddwa nnyo wewaawo nkyali tukyali wano ku nsonga za Caroline Komuhangi mukulu musembereko wano aba Rights for Maids bane nyumyeko namwe katono sizoli otya gyendi sebo bulamu si bulungi okutwaliza awamu olw'embeera gye tulimu essaawa zino lwamanyinaffe yafiire Saudi tetumanyi oba yafaaki oba yafaaki naye kyassanyu tyakomeza ebisigalira bwe bikomyewo oni mukulu bamita siza okola igwe PR All Rights for Maids era nze operations manager esebo olutalo lubadde lutya kuboze onyumiza emboozi mpolampola ez'okuza omubiri olutalo luno lubeera si lwangu n'akamu n'akatono olutalo si lwangu n'akamu n'akatono kyenyinza okugamba kuba ofiisi zetutomedde mu ggwanga zisukka ofiisi 10 naye twagala okwebaza ebitongole Minister of Gender, Labor and Social Development okuvaayo netuyamba netudduukirira kirungi nnyo okubanga yatudduukiridde ne baloyazi baffe kyassanyu oluva wano mayite okuva wano egenda twalibwa emulago for postmortem then webamala ogyekebejja oluvannyuma etwalibwe eshema ku kyalo eziikibwe abantu abo sinabategeera bulungi si ye famire y'omugenzi famire y'omugenzi be bano abambadde t-shirt abasinga maybe baleka bayina gwe bakimye so Rights for Maids abantu mwina otolo anamanyi nyo muza star promoter abakazi simanyi bulungi oyo naye lutalo lw'amaanyi nnyo lwetulwana mu ggwanga jasi njagala okukubiriza bankuba kyeyo bakadaama oba yenna yali agadde okukola nga kadaama ajje mu Rights for Maids asomesebwe bulungi ku ki kyagenda okukola then tukufune ne kampani entuufu muno oyita ekutwale okugenda ebweru esebo
Mozasta umuliza abantu ngaba mozasta bali mumbere yokubanga musimu nama musimu achi wanisaye daranyisa kaluvinene daranyisa gondi o abantu abo obubaka bwemba wa bafuba okunonya sente mu ngeri ennungi balekera okunonya sente nga atovumirira balala kati kye tukoze kibi waluwe ensi yonayo etutendereza kulwo mulimu guno gwe tukoze so naye abantu abakuba rights for maids abajikuba ku social media nsaba bafune engeri gye banoonyaamu sente mu ngeri ennungi ya ensonga bwe ziri kokuva ku tuli ku kisaye kwe tusinzirira kambuzeko ku mukyala ntumba kyalo tyoli otya mpulonje sebo simo yumuza wansi sebo mbadde live iya jireke ke mbere live jim tunuze eri mbatu nge tunuze mu bantu nabo yasigala mu namawo ri tunna kero kale ngale gwe gwe kole byayo kale oke kakati tuli wano ku kisawe yes sebo tuzza kuchima omulambo gwa munafe sister wa fe muganda wa fe chum hanji caroline ngale gwe yo good example of ababade bakolera mu kiyo kwali ku kiyo dala noloko no vayo no yes sebo omwana ono kesi ye bagireeta ku ofiisi saso kagibeera ngiyingiddewo nga bitabuse amasimu gabayitiriddeko agabatiisatiisa ne bambulirako ko ku nsonga operations manager sizanga bwakunnyonnyodde tebasooka hibrate yasooka kuba welcoming singa bino byonna byonna okubateeka mu mawulire tebyatuukawo if they cooperated with us so twaita mu bingi nnyo titwagenda ku kampani netugenda yo tetwalumba nti twalumba by force wabula twagendayo mu buntu twogere nabo naye they didn't welcome us they didn't listen to us not tukano kube simu omukulu Faruku nga ajijja ko bujja okitegeera right now balaga ministry yatutuzize jjo balaga nti nno bali wamu naffe naye agamba simu agatiisatiisa galingabatiisatiisa babadde eyange simu enamba babadde tebagifunanga naye mbadde nfuna complain from Caesar owa operations then ne omukulu Eddie so guno omusango ne tuguwawabirako ku poliisi eye chira polisi road yawe bukoto ne tubagamba era nga n'amasimu gonna gabadde gakubanga gati satisa recordings audios zonna webiri ng'obujulizi talina ngeri yonna gye yeegaana so twagendayo ku ministry kulwakuna ne tusisinkana komishona omukulu komishona natugamba betaga ku Friday atwetaga ku Friday olwabadde olunaku olwejjo so ne tutuula baze ne tutuula ne twogera ne tubawa obujulizi nga amazima goga katonda mu ggulu nga follow ups tuziyina buli kimu nga tukiyina naye njagala to make this thing clear oyogedde ku oyo blogger simanyi oba blogger I want to make this clear tetulina kye twamukola kuba tetulina budde bwe goga emazima tetunabamuwa platform sinabamuwako platform I think ne boss wange tanabajimuwa yeah kati I want to make this thing clear ekintu kya mugamba yavaayo ko n'agamba nti no omulenzi yafa twaliwo aba rights for maids omwana yafa nti twaliwo aba rights for maids kambagambe buli omu alaba gundi tuli kuki tuli ku waswa emma so buli alaba eno YouTube channel ya waswa emma I'm making this clear please and please fe twali tunoonya omwana nga tumanyi tunoonya mwana mulamu naye omwana yali mu four ready sifa abaletera omwana okufa bwali bwagajjavu bwa company Hebra International yeah yes wow kale katugende ku mukolo gwo ku receiving omubiri gw'omugenzi era nga mu kaseera akatali kawanvu tusuubira bajja kuba bagoba kuwasa enteekateeka zikyagenda maaso ab'ekisaawe clearance zigenda maaso naye mutendera nga bagigoberera nyinako abakulu benda bako wano kamukubuuzeeko ssebo oli otya Osibyo tasebo. Sembera keno katono. Olinga bwakwate ebibi. Obulamu bulungi. Bulungi sebo. Ngo mukwate ntira kula kutiva abalawuni le dembe lya banku bacheyo. Migrant workers protection. Okay. Tulwanirira dembe lya banku bacheyo. Funa bulungi. Bonna ababeera bafunye obuzibu e Bulaya. Okay. So gwe mulimo gwa fere kituleese wano. Tulina mwanyina fe Caroline, tulina ne mwanyina fe Shanita. Abafire Saudi Arabia. Yes. So olunaku lwaleero tuzze kulaba nsonga ezo kubanga enfa yaabwe bonna ebuzaabuza ne Uganda bafa nakyo death ate Shanita balaga tayina mannyo ate ono Bugamba waliwo okubuzaabuza so nga migrant workers protection point tulina okulondoola ensonga eno mpaka
encha emulago nga tukakasize bivudde mu kukebera kwa basawo. Sebo. Indu kambeko chembuza. Kampani zino konta nyinyi zibeddembo lw'ensonga tuwa ebyo ebirina okukolebwa naye kampani tezagala bigoberera lwa nsonga biwako sitinga naye songa kampani zino zandifuddeyo nnyo okulaba nti wadde biko sitinga naye ne zifaayo okutuukiriza ebiruubirirwa nti omwana alondoolwe omwana ono awa kampani sente nyingi omwana ono awa gavumenti sente nyingi so okumuleka n'atulugunyizibwa n'atasasulwa n'akubwa n'atulugunyizibwa tetugenda kukikkiriza nga migrant workers protection. Yes, sir. Tusangibwa wakiso offices zaffe we ziri bobanga oyina omwana yenna atulugunyizibwa ebulaaya obanga nga balinga bano nti omuntu weyafiira ebweru ate kampani nedda mu kwebuzaabuza kuba ne zino kampani zabadde mu kwebuzaabuza nga tezaagala kuzza bafu bano mpaka we twaggyeyo omukono ne tulaba nti basobola okudda engulu. Era nga ajja kwebaza kampani zonna ezivaayo oba ebitongole ebivaayo kulwanira eddembe ly'abaana ne makuba kyeyo naddala bagamba Rights for Mates webalejja buli kukola Calvin Kayaja Cares aba micro migrant workers voice points protection bonna tubalamusiza kale mubere bulungi. So I have to say, now we are signing. To be ready for receiving a body. Moda chicken, dono nyo. Bakati. Okay, nchali wasa Emma, mwebali nyo kuwanga, ugena maso no kuwanga mu subscribe yunga no kutugobelela. Angawe na waga metuliku airport, okuchimo mubili kuwa mugenzi Karo. Oyogole ngeda mkoti, ayemiri deno msajja, yama detai, ediga mkusikide bulungi nyo mzee yoyo. Ye mugenzi tata wa Caroline Komuhangi, elanga niyaze yegate kubalala soro kubanga munange. Afuna muwalawe abogero akaba companies nabo webali ezatu alaba na abana ebweru webali eranga nabo begasse okubanga bakola entekateka okomye omwana okubade kuzibu kubademo okusika omugwa naye nzenga waso Emmanuel
nina okutesa kwange n'obubaka bwange so okuweereza eri kampani zino nti labor business is a very big business, ekola sente fena mwe tuli era mwe tukwasaganyiza emirimu. Nze nsaba nti singa tukwataganira wamu kubanga abaana bano nabagamba is a business, bwe balekera ku makya ne balekera okugenda ebweru kampani zinyingira ko zigudde ate bangi bajafiirwa emirimu. So n'olwekyo oluusi kuba okusalawo kwa Katonda kyandibaddenga kyamakulu nnyo nekyo ne tubanga tukwatagana bukwataganye. Singa omuntu aba afunye obuzibu oba omuntu afiiridde e Bulaaya, kyamakulu nnyo famiri okukeera ku makya ne kampani ebemututte ne gavumenti okukwataganyiza wamu kubanga oluusi mateekateeka da Katonda ne tusobola okubanga tutaasa embeera eyo. Ntagenda mu kusangana mugwa kutuuka ku kino kyonna. Waliwo obulinga obutakkaanya ku airport wano bwe ndaba bangi beebuzaabuza beetamye embeera yawuddemu famiri ze yawuddemu oli gwe mulengera omuto ye mwana bambi ye nga ku myaka egyo ayinza okuba tamanyi nnyo bigenda maaso nti oba maama we mugenzi yali ku kimwaka n'ekifaananyi kya maama we. Kale omuntu yagenda okunoonyeza famiri sente akomezeddwa mu keesi you know. Kale awo wetuli otuyimiridde omuto gwe olengera yoyo omwana omugenzi gwa Alesse omu yekka bwati munange si birungi agenda kula nga talina nnyina nga weemanyi waliwo ennengera kale obutakkaanya bungi nnyo obugenda maaso wakati bwa famiri saako simanyi kye bakaanira naye nga walabika waliwo okusika omuguwa ogutali kulungi wakati awo. Kati ogeza okuba nga twetegereza ku kigenda maaso oyo gwe mulengera akayana Okay.